Kama yebazibwe nnyo. Yesu omulungi yebazibwe. Hallelujah. Amen. Hallelujah y'obuwanguzi. Y'obuwanguzi neya defeat. Hallelujah y'obuwanguzi. Tubaniriza nnyo mwenna mwebale kujja mu crusade ey'olunaku luno olw'olwaleero. Olunaku lwajjo twatataganyiziddwamu. Olunaku lwajjo crusade tetwabadde nayo. Naye twagala kwebaza Katonda nti leero weetuli ate nammwe muzze. Mukama abawe nnyo omukisa. Million leero gwosoose bannaaye. Rohana, may God bless you. Shami, thank you so much for attending the crusade. Mugaga, Vincent, may God bless you so much. Mwebale kujja ku crusade. Twebaza nnyo Katonda olw'ebinene n'ebikulu byakola. Ne wakati mu mbeera eya lockdown omuntu asobola okubeera nga alokoka. Mazima go gali nti Katonda tebamuggalira nzigi. Yesu bwe yazuukira yakoma okubeera ne limitations mu kifo kyonna oba ku nsonga yonna. Kasita yayambala omubiri ogutavunda yalinnya mu kitiibwa ekirala abasanga beggalidde mu kisenge olw'entiisa ennyingi nga tebagudde nawo bagenda okulaba nga ali wamu nabo. So ye musajja bwe tudiiringa naye tubaniriza nnyo ku crusade eno. May God richly bless you. Evangelist Gerard Mukuye tukwaniriza tubuuzeeko tusimbule olw'olwaleero. Mbalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale busaasaanya njiri. Tubuulira ttaamu egenda tetwavudde tugiyita last chance. Tuwa buli nzikiriza yonna buli muntu yenna eyalimbibwa. It is okay, kiri nomo okulimbibwa, naye teweerabira bwe bakulimba omulundi ogusooka kitegeerekeka tibwabadde bulimba. Bakulimbye bwe bakulimba ogwokubiri you are careless. Tewataddeyo mwoyo, tewayize, tolina kyewayize. Bwe bakulimba ogwokusatu oba ignorant oba ddaalo. Mu European history twagambanga he learnt nothing and forgot nothing. Talina kyeyayiza, talina kyerabidde, tabala kyakwerabira. Bwe bakulimba ogwokuna kino kyo kiruma oba idiot. Bwe bakulimba ogwokutaano oba numbskull, brooked, vegetable, unteachable, moron unteachable. Saagala olimbibwe mu mulembe omuyivu bwe guti nga buli koona lyonna lyoweteramu ofuna okumanya. Tuwaayo chansi buli ddiini eno wiiki gye tusembyayo okubulabula ku bantu abakatuliki ebikwatagana ku bukatuliki nti 90% ebintu byonna bye bakola bifu, biri ku musingi mufu, bijjudde ebyobufuzi, bijjudde okuyiwa omusaayi, bijjudde okutulugunya, bijjudde sexual harassments, bijjudde emisango, bijjudde neocolonialism, bijjudde okuwakanya amateeka ga Katonda gonna ng'okusinza ebifaananyi. Eno wiiki gye tukimaliriza. Wiiki ejja kagwake keetonye waakiri tuneesondamu standby generator gamanyi okuvaako. Ne tubuulira enjiri obusiraamu. Weewaddeyo olumbe bakajambiya nnyo otyero bakola abo bantu bange wano mu Uganda bamanyi. Good enough nsula mabega wa muzigiti. Nja kuba mbalagirira
awokunsanga omuntu anteme naye ojja wegendereza kubanga ejjambiya teboola bwebetema teboola bibegabega teboola nti ono musiraamu ye nannyini jambiya ono kuti katonda the Holy Spirit has a mind omwoyo tukufu alina mind ajja kunyamba ajja kunkuuma bulijjo tutambulira mu bulamu bwe tuti tubikola mu open air va ku bino ebya Facebook abasiraamu tujja kukola series ndowooza nga 20 zijja kuba nyingi olw'ensonga nsaba katonda atuyambe tukolere eddakiika 80 buli musiraamu asobole okwafoodinga data alaba bino kati nno waliwo asabyawo omusumba ti abangirikaani mubayiseeko buyisi abangirikaani betujja okusembyayo bwe tunaaba tusigazizza obulamu lwaki ne tumala tufiira wano abangirikaani bangu nnyo okulabuka olw'ensonga beetaagamu commitment na kulabula ensonga zaabwe ezibatawaanya ziringa 10 ziringa 10 ezo tujja zisabula mu nnaku ezi 3 bwe tunaatuwonyeewo naye tusooke bano bweba ekisooka buli musiraamu alokoka ensi ebeewonya omutujja ogwo omu tugenda bakwata mu ngeri eri organized mu mitwe egiri organized emitemeeteme lazima ke tunaabamaliriza bwe tuti omusiraamu ataalokoke nga yali mwana wakubula nja kujja ne baseeka lekicale yali asomeseeka kiri mu Islamic Institute yalokoka eyekakiri nja kujja naye wano nja kuleeta Dr. Umaru oyo mwagala musawo nja kujja ne Ssenyondo tutuulemu nyina abasajja bange tuseeyo Kamulali Kamulali awo ye mwana wange nnyo baana bange abo abalwanyi tutuule wano mu studio then we tunaaba tumaliriza tuleete Seekoomu ajje atereeze oba byagamba nti tubisomye bubi oba tubirimbisizza aha nja kuleeta ow'ekirevu aludde mu apologetics oyo mukaka oyo oba Ahmada be baludde nga bawakanira obusiraamu mu Uganda bannaabwe badduka ne bagaya ekintu kifu naye kale tuleme kugoba mbwe etannatuuka mu kibuga tuleme kugiteeka butwa nga tennayingira tukyamaliriza mu Katuliki bassebo ne bannyabo ebintu bingi ebizze bibaawo mu nzikiriza y'ekikatuliki byajjaguzi babikonkotinze babitaddewo naye yonna yonna gye biyitidde biraga nti bafooginga nga bifooginge yonna yonna gye tuyitidde yonna gye tuyise ebintu bibadde bifooginge era nga byewuunyisa omuntu bw'abiteekako ebirowoozo nga okusanga statement egamba mbu embeerera eya Mariyamu mbu yamala okuzaala Yesu musoma nawe nasomye nga bagamba yamala okuzaala Yesu Hymen ogimanyi the membrane of the virginity seal miraculously yaddawo basobole okukafalinga obulimba Kibikira Maria yazaala Yesu n'ataluuzinga virginity asigale nga ye immaculate mother of God. Hymen neddawo embuzi ne yezza ku mugwa embuzi yakutuse nekomawo ne yeyingizaamu omugwa ekyo kyokka mu birowooze
kuno si kuchunya madini naye mulowooza ebigambo bino Musumba sebo tweyongereyo okay so ne bajja ne baleeta ebigambo ebirala era ebyewuunyisa nga boy batuka ku baana ba Mariyamu be yazaala be tuyita ba brothers and sisters bo basalawo bayita ba cousins mbwoba baana ba Yusufu mu be yazaala mu bufumbo obwasooka mbu Yusufu ye yabazaala mu bufumbo obwasooka mu bufumbo obwasooka kati mutebereze ekyo kyokka Bayibuli teyogera si bwegamba ebyo byonna babiteebereza babijja walala ne bakola ebintu ebirala soma nga balina gye bayita the shrine of Mary mwe bakuŋŋaanyiza ebyamagero bya Mariyamu waliwo gye bayita basirika of Santa Maria Maggiore eyesangibwa mu Roma kiri Italy the shrine of the divine Mary eyo shrine ekwekeddwamu eterekeddwamu mwenna mukimanyi nti shrines ge masabo ate era encyclopedia z'abakatoliki zikiwandiika bulungi baga zino shrines n'ez'ennamugongo tuziyita shrines masabo si temples si churches si ki naye shrines okay so Musumba olwaleero njagala tuteeke nnyo essira ku nsonga y'ebifaananyi ebifaananyi biyingira ddi mu ekereziya era Bayibuli yeeyogera ki ku bifaananyi ate geno picture nga tetwasosodde oba kya Mariyamu oba kyani kubanga ebifaananyi mu ekereziya biwerako waliwo lw'osanga ekya Mariyamu ku mulyango ng'oyingira ng'akutta akaana oba ng'alina akaboolo mu ngalo bw'ogenda erubaga alina akapiira mu ngalo bw'ati eyo nsimbu agiri mu mikono Musumba abakatoliki beewuunyisa bawandiika ne bagamba Mariyamu ne Yesu mbu bali ku kifo ku ddaala lyerimu ery'obununuzi bw'ensi kanimaki waliwo ebintu ebyewuunyisa abooluganda omuntu gwe bagambira ddala nti alizaala omwana alimutuuma Yesu kubanga ono yalirokola abantu be so byewuunyisa naye twagala tunuulire tulaba ebifaananyi tulaba ekya Mariyamu tulaba ebifaananyi tulaba ekya Yusufu tulaba ebifaananyi tulaba eky'omwana gwe bakutte okwo kwe bagattira ebirala ebyabatukuvu ebifaananyi sapuli nga kuziriko Yesu ali ku musaalaba ebifaananyi bw'ogenda wano ewaffe mu Kiwuunya waliko bagita batya awalede Fatuma osanga ekifaananyi kya Yesu kyekikwaniriza ekyabala ne kiwola so ebifaananyi bino tunuulire biyingira ddi biyitawa ebifaananyi biyingira mu mwaka gwa 3 Constantine walokokera weyegattira 3:17 ku kanisa kakati 3 actually mu 3:12 lwe yalaba omusaalaba abaalwana ku lutindo olwa Merivian abaalwana nga natera okutuuka ku lutindo lwa Merivian ng'olutalo we lugenda okunyokera n'alaba omusaalaba nga gwaka n'omuliro eddoboozi ne limugamba therefore with this sign conquer n'amanya bwe yawangula olutalo nti Christian God yamuwanguza nga 27 Oktoba 3:12 ekyo lwe yakiraba kati ne yeegatta ku kyaki n'afuuka tteeka n'erifuula etteeka buli muntu yenna okwegatta ku kanisa awo mu 395 mu 395 kati abasamize bonna ne bayingira ekkanisa naye olw'okusanyusa Constantine n'abantu bonna abagagga abaali abasamize ne bateesa Christianity ekintu ekiyiwe bakigatte wamu bakole ekipooli
nga bolaba olwabwe tuna interreligious council otyo gyokulumba ekintu ekyo tujja kakati ensiriba we ziyingirira abasamize nga babuuza nakano kabi embira mbi eziri ku lubuzi father ngaga kubanga obumu ono wadde yali yeegatta ku kyaki Constantine yabirina ye yali musamize era yalina bakatonda be aviira ddala eri mu mirandira gy'abababirooni kati ne bagatta mu kugatta ekkanisa ne yeegattamu obubi mu bubi muvaamu n'ebirala bino musumba ato nayongerako Constantine yayambalanga amaganduula nga dizayini ye ekyambalo ky'obwakabaka nga maganduula era mu kwambala amaganduula Constantine bwe tusoma mu kitabo kye bayita Christian Handbook Straightforward Guide to the Bible Church History and Christian Doctrine ekyawandiikibwa Peter Jeffrey agamba ku peegi ey'ensanvu nti the vestments were introduced for the first time nti ebyambalo byalyanjulwa omulundi ogwasookera ddala and other things like the use of candles and pilgrimages n'enkozesa y'obutawaaza y'obutadooba musumba yimirirako obutadooba bane mwewunyibwe muti mukeera ku makya obudde nga bwa musana bwa pereketya emmisa n'esomebwa mu lujjudde nga teri na mu yeekaalo teri mu ekereziya teri mu kizimbe nga tutudde mu lujja wakati ne bakoleeza obutadooba abooluganda obutadooba kumulisa kujjawo kizikiza naye omusana bwe guba gwakapereketya akatadooba makulu ki oteekamu kaaki oba tolaba ebyo bibuuzo so musumba tugambe ne bayingiza kandozi ne baleeta agambalo ne pilgrimages ebintu bino ebyokulamaga kakati waaliwo abaalina trinities ezo obusatu ne bagabya ebimu baleeta ebifaananyi bitandika okwegattako kakati gwawo woba osooka okusomera oba kootingira ne peegi kubanga abamu bagambye bye mwogera nga tebiina quotations mubijjawa so ekitabo kikino kiyitibwa Church History Through the Eyes of Christ by Norman Holmes, and that is the man who taught me in the theological college in Philippines Islands mu kibuga Manila Mwatipolo ku Beverly Hills mu university gye bayita Zion Ministerial Institute erina ekitebe mu America ne mu America ne mu Singapore ye yakuba ekitabo ekyo kyakatambula kyakakyusibwa mu nnimi 27 so mu kitabo kino ku page number 49 njagala nnyo abo abagoberera ate naye yakootinga of course ng'akootinga Catholic Encyclopedia soma ku page number 49 paragraph number 3 agambye the pagans tried to keep their former religions by Christianizing their gods nti abasamize abakafiiri bwe baagatta n'ekkanisa ku mpaka olw'ekiragiro kya Constantine bagezaako okuddira bakatonda baabwe nabo babe nga beegasse ku kyaki nga bakristaayo babafuule bakristaayo temples zaabwe ne bazikyusa ne zifuuka nkristaayo natyo kati awo wetujja ekigambo sirayini nga kiri leeta n'agendeete ono bw'aleeta nti okusembera kukulu oli n'agamba kale naffe mukkirize tugambe masabo gonna masinzize sabo kuba kusaba kiva mu kigambo kusaba sabo shrine not even a temple but a shrine ge basinzizangamu abasamize ne bagaleeta n'olwaleero ne Namugongo tugamba Namugongo shrines lazima abantu tebaswala
ne bagendayo nga batambuza ebigere kale mwana abuuka ensonyi nsumba so ensi yonna eraba ensi eraba bakristianizinze bakatonda baabwe temples feasts n'ebijjulo ebijjulo ebyakolebwanga soma and idols n'ebifaananyi just as the Romans had incorporated many gods from other nations into their religion. Ng'Abaroma bwe baleeta bakatonda b'amawanga mangi ne babayingiza mu ddiini yaabwe mu byensinza zaabwe. Kubanga musumba kiri eri nti obwakabaka bwe bwawambanga nga bwe butwala ne bakatonda. Ojjukira olunaku lw'Abafirisuuti ne batwala essanduuko ne bagiteeka wamu ne katonda ba Dagoni ne bamuteeka eri ewa Dagoni. So nga kabaka yajjanga okuwamba nga ne bakatonda abawambiramu. Ojjukira Nebukadduneeza bwe yalumba Yerusaalemi n'ayingira n'akokoola ebikombe byonna ebyokusinza ebya zaabu n'abitwala mu ssabo ly'ewaabwe. Kati y'enkola eyo nga bakwata nga batwala. Abaloma yalinga nkola yaabwe. So they were incorporating many gods from other nations into their religion. They afterwards turned around and tried to add their own religious beliefs into Christianity. Bwe bato ne bakyuka ne batandika okugatta bye babadde bakkiriza eri mu busabize bwabwe ayo into Christianity. By declaring themselves to be Christian, they escaped the new laws that made the pagan religions of Rome illegal. Bali bagezaako okutoloka olw'etteeka eryali limaze okulangirira nti bakatonda bonna akuggyako eb'obukristaayo bonna tebakkirizibwa bali illegal. So some Christian leaders welcomed this practice. Abakristaayo bangi ne bakisanyukira. Abamu. Some Christian leaders welcomed this practice. Many tolerated it, while others spoke out against it. The leaders who welcomed the pagans argued that this was getting the brethren into the churches. Bano abayaniriza abasamize balina ekigambo nga bagaana edda okubabuulirira eri enjiri ku crusade tubasembereze wano bajje mu kanisa. These accommodating leaders welcomed all the religious elements of the pagans that could be given Christian symbolism. Ne bajja ne babawa symbols ez'obukristaayo basanyukira bayaniriza bakatonda baabwe bonna. So that we are leading the heathen high up towards the true knowledge of God. It was also very much welcomed that the church membership and offerings usually doubled, and the doubling again within the few decades the pagans power. Ebiweebwayo ne byeyongera nnyo mu kanisa n'omuwendo gw'abantu ne gweyongera era nga bamutandise okukiraba leero nti abantu banyumirwa numbers. They are not interested in quality, bagala quantity. So musumba wano go twakikonako abo basenti twabasoma abogerako bano basenti abasinga bava eri mu busamize. Ayagala okutegeera engeri gye byajjamu ojja kusoma Catholic Saints online ojja kugenda ku website eyo osange information eyo. Teekawo Catholic Saints online ojja kusoma basenti bano bwe bakyukanga basenti Dionysius Apollonius ba Antimis betusomera ddala nti bakatonda b'eggulu bano bonna ne babafuula abatukuvu era nga babasabiramu. Waliwo n'omu nno simanyi Mererius ye wa internet eyakajja, the god of the internet era mwebiri omwo in fact ne mu historical part mwebiri gwegenda obalabe abatukuvu waliwo bakatonda b'abalongo. Ekyo bakikoppa ku busamize obwaliwo kubanga Catholic yabotola nnyo awali obusamize nawano mu Buganda kyayawira nnyo abantu ekitegeera. Batusanga tulina Mukasa the god of rain, Muwanga god of the mountains, eyawangezo simanyi Mukasa w'abaana nga balina bakati be baagabanga. Kakati na bano ne balabanga kinyuma era okuddira buli kantu ne bakawa Katonda
bakikopa kubasamize nga waliwo god of internet waliwo wabalongo mukatuliki waliwo akulira ebyemizannyo gwe weegayiranga wa byamizannyo waliwo akulira owabavubuka waliwo owabakadde waliwo buli kantu kalina omutukuvu waako beezira kalengera intaneti omutukuvu oyo yalaba ku intaneti omutukuvu wa intaneti yakozesaako ku intaneti so Musumba nga toyongerayo temples nazo ne zijja in a similar way many of the old pagan temples were renamed as Christian temples while the same forms of worship were often carried on. A pagan temple of the good goddess was renamed for Mary. The temple of Mars became the church of Saint Martin. The Roman god Vaticanus, the god of the god of divination, was worshipped on a hill now called the Vatican at the present location of St. Peter's Cathedral. Kati we bazimbye St. Peter's Cathedral. Abo basinzizaawo Katonda gwe bayita Vaticanus. Ye Vaticanus? Ye Vaticanus. We bateeka St. Peter's Cathedral. Sipa Petero nti ye yaliwo. Yali Katonda wa byabusamizi. W'osaasirira aba Seventh Day. Juzi pastor w'Abadiventi yagamba awo awali eyo Cathedral we wali omulambo gwa Peter we baamuziika nti Yesu kyekyo kyali agamba ndizimba ekkanisa yange abo nabo bali awo group eyo so St. Peter's Cathedral ezimbiddwa ku Vatican kyali ekifo ebyo bisomebwawa musozi ebyo tubijja mu the Catholic Encyclopedia volume number 4 page number 173 eno yabwe encyclopedia yabwe Catholic Encyclopedia volume number 4 page number 173 gweteekamu ku mulembe guno tewakyali mukisa gwa kulimba gweteekamu olaba ensi bwetudde ku bulimba olaba abantu we basse bannaabwe mu bintu ebitaliimu ebyo byonna binoonyerezeeko omusumba genda maso idols ne ziyingira relics then ne tujja mu mwaka wakati awo mwaka nga gwa 787 ebintu byeyongera okwonooneka obuvundu bweyongera then tugenda ku subject the divine mother and the child tuzze ku mwana omutukuvu nennyina kivaawa mmwe abakristaayo mumanyi nti bali ku Maria ne Kristo divine mother and the child. What makes man divine? Kyekifula omuntu okuba divine okubeera divine kukkiriza Kristo gwe tuwe buwirunyiriri Bikira Maria nga yatula Kristo ye yamuzaala ekyo twakimaze ojagenda katambi kaffe ojja kakebera so Musumba ku nsonga ya divine mother mujjukire twandukula ekibuuzo ebifaananyi bivaawo okuyingira mu ekereziya twagala bifaananyi kwanza ebifaananyi so the worship of the divine mother and the child was one of the oldest traditions of pagan religion. Mbwe okusinza divine mother nyaffe omutukuvu nyina Katonda n'omwana omutukuvu byava mu busamize obwaliwo edda obukadde nga neekukkiriza tekunajja. History records that it started in Babylon. Ebyafaayo biraga nga byatandikira Babyloni. When Nimrod's wife had an illegitimate son whom she claimed was divine. Nimrod bwe yalina omwana ow'omuzizo gwe yagamba nti mutukuvu kati bannyonnyola omwana illegitimate child Nimrod gwe bayita illegitimate child omugamba nti mutukuvu. Okay, nti Nimrod ono mutabani actually yalina maama we kanti veno alina maama we bamuyita Semiramis. Ye maama wa Nimrod. Maama wa Nimrod yeetaba mu bikolwa ebyokwegatta ne mutabani we Nimrod.
bazaala illegitimate child in the name called Tammuz. Omwana yayagala nnyina. Ne bazaala illegitimate child. Nimulodi yayagala nnyina Semiraisi. Ne bazaala omwana atakkirizibwa mu mateeka. Ayitibwa Tammuz. Ayitibwa Tamuzi. Era gwa osoma ojja kusoma ku kitabo kya Yeremiya essula ya 4 olunyirwe 15 n'olwe 17. Kati bwe bazaala Tamuzi. Abantu nga baagala okujjawo ekintu ekyo. Ekivume okijjawo. N'abaga nti omwana yazze yekka. Tye lubuto lw'abakatonda be baluleese. Kati ekyo kyokka abantu ne batya ne batandika okuwashipinga omwana ono. Era abantu wano mu Yeremiya wogenda okusoma abantu baali bagezaako okusenguka ebyensinza ne bejjukira batugambye bino ebyensinza bikadde nnyo okuviira ddala emabega eri mu Babilooni. Bikadde. Yeremiya meka? Yeremiya 4:15. Yeremiya 4:15. Abantu baali bagezaako okusenguka ebintu ebyo ne batiisibwa nga babagamba nti ate mulaba enjala bwe yeeyongedderwako tetukyagoya katta ka katonda omukazi. Soma musumba. Yeremiya 4:15. Abo abasajja bonna abamanya nga abakazi baabwe bootereza bakatonda abalala obubaani n'abakazi bonna abaali bayimiridde awo bonna abaali bayimiridde awo abaali batuula mu nsi ey'e Misiri Epasulosi ne baddamu Yeremiya nga boogera nti ekigambo ky'otubuulidde mu linnya lya Mukama tetukuwulire, naye tetulirema kutuukiriza buli kigambo ekyakava mu kamwa kaffe okwotereza kabaka w'eggulu omukazi obubaani n'okumufukira ekiweebwayo ekyokunywa nga bwe twakolanga ffe ne bajjajjaffe bassekabaka baffe n'abakungu baffe mu bibuga bya Yuda ne mu nguudo za Yerusaalemi, kubanga lwe twabanga n'ebyokulya ebingi ne tuba bulungi ne tutalaba bubi bwonna. Obusamize ssebo busimbye amakanda. Kaakati confusion eri wano. Bano baayanguyirwa okukwatagana n'enjigiriza y'Ekikristaayo. Bajja no Trinity. Obusatu. Katonda mu busatu. Bajja n'okusembera nga batabula ekyokunywa ekijjulo. Bonna basooka ne bayiwirako Tamuzi. Manya Semiraisi oyo omukazi godmother. Bwe bamuyirako bonna ne banywako ku kyokunywa kye batabula kyabanga kya mukazi. Ne basharinga. Era n'ogwo ekigambo kya transubstantiation kivomu nti Kristo ayingirira ddala mu Okalisti. Bali be bakyogera nti Katonda oli ajja ne ye yabeerangamu yeegatta mu kijjulo kike bo nga bagamba akiyingiramu n'akirya bw'alyako yonna ne batasanga wadde ekendedde esigadde ne bagirya babe nga bamulidde yennyingiza gye baamuyingizanga. So batugambye then this pagan tradition spread throughout the nations. Ne bitandika buno obusamize ng'olwo n'okukkiriza tekunnajja. Balina obusamize bintu biye mabega balina Trinity n'okusembera. Okay. The Divine Mother was called the Mediatrix and the Madonna in Babylon. Bwe bajja eno mu Babylon ate yo baabayitanga Mediatrix ne Madonna. Then the Lady of the Sea by the Phoenicians and the Queen of Heaven by the Egyptians. Kati Abafoweniike baamuyitanga kabaka w'eggulu omukazi the Queen of Heaven. The Queen of the Heaven or the Sea. The Queen of the Sea. Queen of the Sea. Aye, Phoenicians. Mmwe gwe muyita bamuyita batya jini eryokunyanja Phoenicians. Bo nga bamubalira awo ate bano
Okay, bano Greeks abamisiri bamuyita the queen of heaven. Nga bamuyita omukazi katonda w'eggulu. These have been made manya queen n'abakyala w'eggulu. Soma. N'abakyala w'eggulu. These have been made titles of Mary by the Roman Catholic Church. Mu Roma bano ne babayita Mary ekkanisa nga Constantine tannaba kulokoka manya kuyingira mu church n'okuligolayizinga obukristaayo tewali kifaananyi kyonna mpaka bapaganism bwe bajja n'ebintu byabwe. Their gods were Christianized. Abakristaayo ne bagamba tekirina buzibu tubeere bumu. Bajja kyuka mpola. Bakatonda bano ebifaananyi bwe bitandikira. So batugambye these have been made titles of Mary by the Roman Catholic Church, as well as the title Mother of God, which is similar to the Syrian Mother of Gods. Abasiriani balina abasiri babayita bati Abasiria. The Syrians balina ekintu ekyo, Divine Mother, God Mother, God Son, God Father. Trinity. Catholic Church jemulina. It is a false Trinity. Eyo n'aba Pentecosto ebasumbuwa. Omwana n'adekebera ku bayadde page ya Mwanyinaze Nakabuye. Yataddeko nga akana kabuza kanne wako, what is Trinity? Kokano yi ekyo nakyo Sadrach, Message na Abednego. Kagwaza seza nga Trinity tizinga aba Pentecost. Kakati Church of Uganda Trinity jemuyina mujijja kuba Katoliki. Abakatoliki Trinity je bayina bajijja kuba Sidoti, ba Phoenicians, ba Greeks ne ba Egyptians. Trinity ya feteri. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Sibweri mu Bible tusimbire ekituufu. Mu Bible tekirimu. Mu Bible tetulina Trinity ng'egamba God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Tekirimu. Bible mulimu ekintu eki. God is one. He has his word and his spirit. That is one God. However, ekigambo kye kirina amaanyi. Of course, kitwala force of the speaker. A word takes the dignity and the force of the speaker. Omwoyo gwo gwina force, characters of the owner. God is one, but is in trine, is a trine God. A triune God. Kakati Trinity yamwe ebatawanya. Jesus Christ on earth, Bible yegamba teyenganga kuyita kweyita Katonda. Beblania. Ye Beblania. Yetowaza teyenganga na kweyita Katonda. Yayitanga kitawe Father. Kakati omulala yenna bw'omuyita Katonda Kristo oba toyonoonye naye buli w'obasembeza mu busatu, none of them bears the title. Bible yegamba naffe tuli bakatonda. Eri mu Zabbuli ye-84. Naye n'omala oyingira mu kanisa n'ogamba I am God, you'll be the Antichrist. You cannot be God before God. It is blasphemy. It is blasphemy. God told Moses, I'll make ye God before Pharaoh. Before Pharaoh, not before big.
strictly amugamba gwe be careful you are only God before the lesser a rich man might look a God before a poor man Trinity ya Mwoyo Mtukufu Kristo ne Katonda they don't bear the title of God until ngalabise omu gye tuli Kristo Bible tekontana bwe mwogerako mu Tito 2:13 nti nga tulindirira Katonda omukulu ow'amaanyi ow'ekisa Kristo eba tekontanye abalinda kizoke naye ye mu maaso ga kitaawe buli w'omuleta in Trinity Bible yagamba yeetowaza ng'akaabirira oyo ayinza okumulokola he was here ng'alina ekimubulako actually ndaba mukitiibwa kye yes eky'omuli presence ndaba eddoboozi wali mu kubatizibwa eriva mu ggulu nga ligamba is my son so is not a God son is not a God son oyo ye mwana wange mumuwulire atuma omwoyo akamwoyo agenda kujja ku byange nze ate yaganze nzija ku bya kitange ndisaba kitange and actually kyetulina okutegeera abooluganda bayibuli ewandiikibwa abantu tugitegeere ekozesa olulimi lw'abantu tusobole okugitegeera kubanga ewandiikiddwa okujja gye tuli kati kyevudde ebeera nti tekontana wabula buli lwejja ereeta Father, Son, Holy Spirit bwebireeta ate tebikwonaganya kubanga wali ebeeyogera ku relationship Yesu ayogera ku nkolagana ye ne taata n'ateetantala gamba nti I am a God as my Father in heaven is a God. Soma Yokaana ekisooka mu Bible yo okay mu Bible yo Yokaana ekisooka ebbaluwa ya Yokaana esooka essula ey'okutaano okuva ku linnyiririro lw'omusanvu baluwa ya Yokaana esooka essula ya kutaano lunyiriri lwa musanvu lugambye for there are three that testify the spirit the water which is the word Befeso eryagamba nti alina aze ekkanisa aligyereetera nga teriko bbala wadde olufunyiro ng'agitukuza n'amazzi nga kyekigambo otyo nyongereyo wano and the blood ndi ku lwa musanvu genda ku lw'omunaana ngenze ku lw'omunaana the spirit the water and the blood and the three are in agreement otyo we accept man's testimony but God's testimony is greater because it is the testimony of God which he has given about his son anyone who believes in the Son of God has this testimony in his heart kakati NIV bw'onoosoma endala ejja kukugamba ejja biyita bulungi the spirit the word the blood ejja biyita bulungi ebigambo bano abasatu wulira kubanga abategeeza basatu omwoyo n'amazzi n'omusaayi era abasatu abo bagendera wamu so si God the Father God the Son God the eyo Trinity yabo bagijja wali tubadde tunyonyola kiri ekya history embira bazijja mu basamizi Trinity nfu Shrines nfu obubaani bufu butadooba bukandosi omugaga yabuleeta Constantine omusalaba gwe yalaba guliko omuliro ayagala omuliro ogwo gusigale nga gwaka n'emisana
waliwo nno wano mu Uganda Godfather era mu Pentecote twagendayo n'atugamba mwagala kulaba twagala mulaba nalina Umaru Mulinde Musumba Umaru Mulinde twagala kulaba omukulu ne bagamba temujja kusobola mulaba muyingire bwe twalaba omudiro n'agamba talina maanyi gazuukuka tugende mu kisenge twamusanga agudde ku kitanda nga yeetoolozza kandozi budde misana mulokole muzeeyi naawe vva mu ddiini mu bulokozi ogende mu bakatuliki era alina n'ogusalaba kati bali abasumba abakulu bamutegedde kubanga buli mu baagenda ne bakuulawo omusalaba gwe bagumusuuza aguzimbyeko agutaddeko ebigundi gwokimanyi nti oyo yazaala obudomola bw'amazzi yazaala ebizizi yazaala ebintu tujja bakwata balina obudde bwabwe so the divine mother was very popular in Egypt. This probably influenced the Egyptian Nicene Council in 325 when they tried to get Mary proclaimed as the third person of the Trinity. Nicene Council bafuba okulaba nga balangirira Mary okubanga naye omuntu owokusatu ku bantu abakulu ennyo. Musumba amanyi kintu kino kitawaanya era kitabula nti eno bwe twogera obusatu abantu bakitwalira awo nga balowooza nti bwe twogera eno nabali bwe bategeeza Trinity si kyo. Kati Nicene Council 325 yatereeza yalumba kutereeza ebintu nga bibiri. Nicene Council yali egenze okutereeza enjigiriza ya Arianism. Arianism yali heresy enjigiriza ey'obulimba ng'etandikiddwa gwe bayita Arias. Omusajja ono eyaliwo mu 318 yatandika okusomesa nti Kristo batonda mutonde ng'ebitonde ebirala nti Christ is a creature. Era teyalina pre-existence. Era ng'abamu bwe bakyogera nakati enjigiriza zino zikyaliwo tebakkiriza mu pre-existence of Jesus Christ. Nti Kristo yaliwo nga tannajja mu mubiri. Kati ono yali bishopu. Arias yali bishopu asomesa bw'atyo omu ku bapaapa leero b'ogamba yasomesa atyo. Kakati olukiiko ne lutuula in fact yali first general council. Leero yatugumiikiriza amagumba mangiko naye geetaaga okujjayo. Yali first general council. Basaba balina gumiikiriza bino twogera n'abasosodoti abasomera emyaka 12 abakatikisimu esooka twabamaze kati tugezeeko twogera n'abasosodoti ab'ekisubi era akantu kano mukasindika ekisubi mu basosodoti itawo nga atagenderedde okasuule ab'evviira Maria temubayitako mubawaako kopi. Kati olukiiko lutuula olwa influence ya Arias yali bishop asomesa Arias ng'agamba Kristo kitonde. Kakati mu 321 olukiiko lutuula olw'Enisaaya Nicene lwe tujjamu Nicene Council mwe tujja Nicene Creed. Kakati n'abaprotestant bagiyita enzikiriza ya Nike. Enzikiriza ya Nike eveeyo kye bayita Nike Nicene. Kati abaprotestant namwe mwava mu bakatuliki naye mulinga abatavaayo mujja muwambataganye mute agantu g'abasajja bagende mugate muleme kulumbirwa wamu n'okulumba kwe tulumba. Olaba omupentekooti yano n'agambalo ng'olwaleero lwasoose kiwulira nti agambalo gaali ga Constantine. Agambalo ge babambaza mmwe mwenna ba bishops nga babatikkiratikira ebintu ebingi
Constantine yaleeta agambala yo bo balowooza bambala bya Yesu abambala mu byalooni mbu byalooni ebyobwakabona omupentekooti afa kimu kunoonya kanyiriri kafeefaananyiriza kyakola otyo ye tafaayo origini kijja kitya ye kasitaafu n'akanyiriri akadifendi nga kyakola aba ayiseewo. Constantine yasooka okusiga ogwambalo mu bishop eyali ow'ekkanisa okuva olwo buli omu n'agutunga gwaliko Constantine omukafiiri agwa bishop wa Constantinople bishop w'e Rome naye n'atungisa ekike ne tudda mu mbiriko z'ebyambalo ati obusaaga wa Pentekooti atudde azibiti nga buli omu ajuliza munne ne gundi akirina wewe katujje kakati musumba mu lukiiko olwo olwali lugendereddwa olw'e bagamba gundi baleeta bwe bati Nicene to deal with the problem. Here Athanasius defended the biblical truth. Nti Athanasius najja ayimirirawo ku awakanye n'ono bishop awakanye Arias yene bamugamba adifendinge okukkiriza kwe olwo 3:8 the famous Nicene Creed was also produced containing the following denunciation of Arianism. Kakati kuridi eyo ekitontome ekyo kyatandikiraawo manya kyayongerwamu manyi kyali famous kyali kivuddeeno naye nga balina okyongeramu enzikiriza niike ne bagyongeramu akantu olw'okuba oli yali awakanya ne bateekamu akantu kaliwa we believe in one Lord Jesus Christ tukkiriza mu Mukama waffe Kristo omu the only begotten son of God omwana wa Katonda omu begotten of the Father eyazaalibwa kitaffe before all ages ng'emirembe gyonna teginnabaawo light of light ekitangalo ky'ebitangaala true God of true God era Katonda wa Katonda omu begotten not made atazaalibwa of one substance with the Father atayawukana na taata bongeddemu awo. ntwala omukisa guno babuulira nnyonnyola kubanga twagambye abasosodooti basomera ebbanga liwera kino mukiwulirize temukyawa Bible ewuliriza statement of the same substance with the Father bwe wajjawo kansozi zonna zatuula lwa heresies olw'ebyobulimbe ebyali bigenda mu maaso enjigiriza enkyamu bwe wajjawo reformers abajja nga basomesa bajja basomesa ebintu bisatu kambikulagiwa the basic principles of the reformers reformers zali satu ezaabo abagamba ebintu bitereere bikyuke sola scripta kitegeeza ki ekyo kitegeeza scripture only nti ekyawandiikibwa yeddoboozi ekkulu lyokka terikuulizaayo kintu kirala sola gracia grace only kisa kyokka sola fide faith alone kisa kyokka byali ebintu bisatu amaloboozi asatu actually ddoboozi ly'ebyawandiikibwa oba kukkiriza oba kisa oba kukkiriza bano reformers bavayo n'ebyo kereziya ng'ebiwakanya kereziya tekkiriza nti scriptures zimala nti ebyandiikibwa byokka bimala nga tetugaseeko byamagero bya Mariyamu nga tetupanze kugamba nti ate n'abafu tubayitemu batusabire nga tetutaddeeko bintu bitali mu byawandiikibwa abaana ne batandika okudduka mu kereziya era omusajja eyasooka okuvaayo nga zidde ku scripture ng'awakanya ekyo bagaana okusoma bayibuli n'abikwata n'afuna abavubuka n'abawa ssente bamwita Walden
Walden about the year 1170 mu mwaka gwa 1170 Katonda yatandika okudinga n'omusajja gwe bayita Waludo. Katonda n'amukyalira n'atandika okugulesinga omutima gwe. Yali mu Lyons mu France. Bufalansa. N'atandika okuwandiika endagaano empya agifuule agiteeke agijje mu Lulatini agiteeke mu Lufalansa. Oyo Walden abantu ne balabuka kubanga baali babikwese mu Lulatini. Abantu kabadduke n'asaasaanya ebbayibo ng'ayogera ekigambo eki kimu sola scripta kyekyawandiikibwa ebyawandiikibwa ly'eddoboozi lyokka byawandiikibwa byokka bayibo alooni muve mu katemba ebitali mu bayibo tubireke omudaali tegulimu begandula tebirimu zikando tezirimu kando temuli kuziteekawo Waluda n'ataama Waludo naga buli ekitali mu byawandiikibwa amawanga ne gatandika okugolokoka out of church. Australia, Hungary, Poland, Bohemia ne Netherlands. Roma could not tolerate this. Roman Catholic Church. Roma nga teyinza kigumiikiriza oba ogirumbye. And forbade them to preach. Ne babaziyizanga ne babateekako ekkomo obutabuuliranga. Indeed the Council of Valencia netuula. Olukiiko lw'e Valencia kyekiruleeta. Kati teri council yatuulanga. Nga etuulira bwereere. Nga Catholic Church tebagisokodde mu byenda. Balala nga babasokolamu ebyenda ne bagala tutuulemu. Twetereze. Mu 1229. Ne bagamba bino bye byasalwawo. They prohibited men who were not priests from reading the Bible. Ne bagaana omuntu yenna ataalinga faaza okusoma ebyawandiikibwa. Teeka ne liyita mu nsi yonna eya Europe, wano tuli Europe kati. Ne bagamba even the Bibles are prohibited. Nazo tezikkirizibwa mu Catholic Church. Mu Catholic Church ate bwe zibanga teziri mu Lulatini tezikkirizibwa. Papa n'alangirira n'agamba okukwata ne Bible it is a sin of sacrilege. Nti buli bakwata ne Bayibuli oba n'ebyawandiikibwa oba okoze ekibi ekya sakiririgo. Mu Luganda tukyogera bwe tutyo. Ekya sakiririgo. Naye bino byonna tebyasirisa musajja ono bantu bangi ne beeyongerayo naye ne babatta. Omuliro ne gutambula. Walden ye baamutta. Ne bamutta ne babookya. John Wycliffe kwe kukwata n'agolokoka. Yali professor. Yali professor mu Oxford University. Ate ekirala yali priest mu Roman Catholic Church. Okay. Yali priest. He rejected the Trans-Sabbath Association. N'agaana ekigambo ekyo kye bagamba mbu Yesu mwene ajjira ddala n'ayingira mu communal. N'awakanya ebintu bya purgatory. Priest waabwe. Nga omuliro gumuyiseemu. Kyovudde olaba Oluganda twagala okubagamba nti bino ebigambo si bya bwereere. Si ffe tusoose okuwakanya Bukatuliki. Ffe tubawaddeyo last chance. Wuno bishop waabwe. Martin Luther bali ba bishop baabwe. Wuno John Wycliffe tebayinza mwegaana. He was a priest. N'agamba ebintu bya purgatory bifu. Kati priest yadduse. Gwe nafukira mu minuuna akuba obukubya bubonera ng'ogenda okulya emmere. Eggulu libwatusa n'ogiroole. Eggulu bwe libwatuka nolowooza mbu oyogedde wuno priest. Priest badduka. Reverend Father. Bannanyiri kintu bakiddukamu. Asuulawo amaganduula. Asuulawo egganduula dduka wuno John Wycliffe. N'agamba ebyo byapurgatory tetwagala tulimba. Katonda teyabyogera. Papa yabyogera mujja musanga katambi kajjo. Agamba abalwanyi be ne bwokola otya ne bwogira otya. N'omulala nja mubalaga. Baali bazimba basirika. Nga bazimba e Roma. Papa n'alangirira nti alina okufundraisinga ssente. Bw'afundraisinga ssente sigaana. We ba introducing indigenous.
oh nge system nga system eyokwongera ku muwendo gwa ssente eyokwongera ku ssente ezinakozesebwa mu mazimba ne bayiye ekereziya ne bayiye endalugyensiya era erinnya baaliwa ery'omuntu eyanyenyanga akade eyatambulanga n'entongooli ne bakuŋŋaanya ssente kereziya n'egaggawala mu kutunda ebifo by'obwa bishops mu kukola ebintu eby'enjawulo kereziya n'efuna kye bayita ssente nettanga buli muntu yenna ayinza okukuba bayibuli abantu bajja kulabuka ne bakwata John Wycliffe bamutta John Wycliffe bamutta ne batta John Wycliffe tebasooka mutta yali mutabani wa kabaka ow'Ebungereza gwe bayita John Gaunt yali mukwano gwe John Wycliffe n'abeera protected naye oluvannyuma ennyo ne bamunyigiriza John Wycliffe n'atuuka n'afa bw'afa Catholic Church bwe yaddamu okufuna amaanyi yaziikulayo John Wycliffe ng'empisa yaayo mpisa mbi obusungu obutasonyiwa obwo ne waabakali yakola kibi okukuba bayibuli n'oziikula omulambo kiikiro peegi ya 78 ne bamuziikulayo wuliriza kano kanyuma bwe yabiwakanya this naturally brought him into conflict with the bishops and he was very popular with the common people and also enjoyed the protection of John of Gaunt, the king's son. No small element in Wycliffe's power was that he was thought to have no scholastic equal in contemporary England. Many hesitated. Wycliffe has been called the morning star of the Reformation, and that is undoubtedly a worthy title. In this questioning of the whole structure of the Roman Catholic Church, he was led to do two vitally important things. He organized a group of preachers, bebaita balollards, n'abagabiranga ebitabo, n'addira bayibuli n'agikyusa bwe yazikyusa wulira ekyaddako Wycliffe died at Lutherworth in 1384 40 years later kembadde nnoonyaako ng'emyaka anagiyiseewo 40 years later the Roman Catholic Church the Roman Church dug up his bones ne bajjayo amagumba ge mu ntaana burned them ne bagakumako omuliro and scattered the ashes into river Shute ne bakwata evvu lyago ne baliteeka mu mugga which runs through the town. Guyita mu kibuga. It was bitter but futile gesture. Wycliffe's work was done and the Reformation would be seen full harvest of kati mutebereza kembadde njagalawo omusumba mutebereza ekintu kye mulimu empala n'eyenkanaawo obusungu obw'ettumbiizi obusungu buno paapa yabutandiikiriza oli yaziikula paapa munene Papa Stephen ow'omukaaga aziikula paapa munene amutemako engalo bbiri aziikuddeyo paapa munene amutemyeko engalo bbiri bamusalidde omusango bamututta omulambo mu kooti omulambo engumbagumba mu kooti nga bamaze okutambuza ekibuga paapa yali paapa munne mbuye bye yakola teyabisonyukira ne baddamu ne bamuzika ate ne bamuziikulayo ate ne bamwokya effeera ne baliyiwa amazzi empala neyenkaniddeawo tegwana kuba teyinza kuba mu church eyo church naawe n'ogamba it is worth of living eyo wulira abantu baffe bano babattira kuvunula bayibuli nezireeta John Huss bamwokya bwokya at stake lwaki yawandiise bayibuli lwaki babwokya Waldo bwe yasooka ozikuba ne baziwera actually bawera
ne bawera ne printing presses. Teri kuba Bible kyamuzizo abapapa batta ne bayiwa omusayi ku buli muntu yenna eyasomesanga Bible. Ebintu bino temubiwakana mubuwakanye naye mujjukire nti nawane ewaffe e Uganda emmisa zaamala emyaka n'emyaka nga zisomebwa mu Lulatini ng'abantu tebalutegeera naye ng'emmisa bagyogera mu Lulatini emmisa neggwa okutuusa ku Kadinaali Nsubuga yakola okusaba e Roma batukkirize okutandika okusabanga mu lulimi lwaffe. Era Kadinaali Nsubuga mu kusaba kwokwo kwe kusaba bakkirize tukkirizibwe okuba eŋŋoma mu ekereziya. Eŋŋoma ne zibalibwa ne mu lulo lw'abatuukirivu baazibala oba malibaga nte kolozezali entukuvu kakati buliriza obulumi buli awo mikwano gyaffe musumba ebifaananyi bino ebifaananyi yangu atuwunzike tutere tuwunze kajja bamenye. Okay. Tuzze wano tugambye nti ensonga eno mu lukiiko lw'e Nicene 225 when they tried to get Mary proclaimed as the third person of the Trinity. However, nowhere in the ancient Roman Empire was the worship of the mother goddess as strong as in Ephesus. Mu Efeso ate bo baali bakisinza nnyo bayitawo ekya God Mother. Mu twalaba juzi mu bikola by'abatume 19 okuva ku 23 paka ku 37 tulaba ng'ensonga eyo baali bagisuusa nga basinza Katonda omukazi. There she was worshipped as the goddess of motherhood and virginity. Oyo we wava mbwe embeerera ekomawo. Katonda oyo Diana ye yali akulira ebyembeerera nga we bakuba bakulepinze n'omunnyonnyola azzaawo embeerera yo akomyawo akabubi. Amen. Kati nga biri mu busamize bano bye baleeta kubanga omuntu owa bulijjo in the contemporary world abaabuuza omuntu amaze okuzaala asigala atya ng'ali immaculate, asigala atya nga ate alina embeerera. Fere tugamba ebyammwe bye mwekalirira ku sigiri mbumuzzaawo embeerera tugamba reality mu buliwo virginity yennyini eyaddala. It was at the Council of Ephesus in 431 that the Roman Church declared Mary to be the mother of God. Juzi nga Yesu yagenda dda wayiseewo emyaka mu 331 tuli mu 331 AD Yesu yagenda dda nga babadde bayina gwe byasinza Trinity nga bayina be babadde bagoberera abo Diana baani ne balangirira Bikira Maria okubeera maama wa Katonda yababeera maama wa Katonda. And her veneration was regularized as official. Era ne bakirangirira ekikolwa ekyo as official Christian doctrine. Kibeere enjigiriza mu Bukristaayo. Official doctrines were made in 451 of the perpetual virginity of Mary in 1845. In 1854. Mu 1854 they declared the perpetual virginity. The word perpetual kitegeeza continuous. Ngo virginity yo gwe ne wozaala esigalako kiki ndi Nalongo naye I'm a perpetual virgin woman. Kye nabagamba ne bwoyita abakazi abali virgin ensinfu bajja nga bazaala kunoga buli Nalongo naye ng'oli virgin mujje mu lukuŋŋaana ojjuza ekifo. So in 1854 of the Immaculate Conception of Mary. The Immaculate Conception of Mary. And in 1951 of the Assumption of Mary. None of these doctrines are scripture. Ebyo byonna tebiri mu Bible. Musomba. Wunzika. Twagala kuwunzika. Mikwano gyange mbabuulirayo kino. Leero twogera bino nga tulinga ng'ababalumba. Musobola tulaba ng'abatemu. Naye waliwo olunaku oluzibu.
olusobola okujja gye muli oba gye tuli. Polycarp yayogera statement ye Musumba gy'ensembi yayo. He was a bishop of Simna, the church of Simna. Polycarp yali bishop wa Simna. Ne bamugamba tugenda kutta, ne bamukanga byonna, era baamaliriza bamuleese bamutte nga bagenda mwokya. Naye n'ayogera statement n'agamba you can quench this small fire, but you'll never be able to quench the fire of hell. N'agamba this small fire intended to ignite some good fire which could help you to escape the unquenchable fire of eternity. But when you quench this fire, you will have ignited the more the fire of hell. Muyinza leero tunyiigira, mujja kuba munyigidde omuliro buno obutono. Naye waliwo omuliro ogujja, waliwo ekiseera nga togenda kusobola wadde okuvaamu. Bino byonna bye tuyimba emirembe n'emirembe, amiina. Ekyo ekiseera gye kiri. Obulimba bunaatera okuggwawo, empaka zinaatera okuggwa mu kibuga, amazima ganaatera okweyoleka mu nsi. Mukama waffe akomawo, ku luno tajja ng'omuwolereza, naye ku luno ajja ng'omulamuzi. Bannange waliyo olunaku ffenna lwe tugenda okuyimirira mu maaso g'entebe. Catholics mweddemu, tetuganye obyagala nnyo, era oyagala omuyita Mother Mary, affectionately mumwembracinga. Naye gwe munnange tolaba nga kakibe kifaananyi, by the way newekyandibadde kifaananyi, kayezu ke bakutta akato kayamba ki? Yesu yasooka okuyingira mu kanisa ku myaka 12, ate n'abantu atandise minisitule n'agitandikira ku myaka 3, n'aweereza emyaka 3. Naye n'ekifaananyi kyennyini ate omukazi kyakutta ate kuliko akaana akato, nako kato, ate ovunnama nga si kalamu. Twewala ebifaananyi. Bayibuli eyogera mu Bikolwa by'Abatume 15. Sumba bampeereyo Yeremiya ng'owunzika. Nti mwewala ebifaananyi. Yeremiya essula ey'ekkumi. Musumba bampeereyo ku Yeremiya essula ey'ekkumi. Ku lw'okusaba kate n'agamba. Yeremiya 10. Yeremiya essula ya 10. Basomera okuva ku lwokusatu. Yeremiya essula ya 10 okuva ku lwokusatu. Agambye, kubanga empisa ez'amawanga teziriko kye zigasa. Kubanga wabaawo omu atema omuti mu kibira. Omulimu ogw'emikono gy'omukozi n'embazi baguyonja ne ffeeza ne zaabu, bagukomerera n'enninga n'ennyondo, gulemenga okusagaasagana. Olwokutaano, bifaanagana olutakoma. Olukiiko, enjola, so tebyogera, tebirema kusitulibwa, kubanga tebiyinza kutambula. Temubatyanga, kubanga tebiyinza na kukola bubi, so n'okukola obulungi tekuli mu byo. Somo olw'omunaana tuveewo. Naye bo bonna wamu balinga ensolo, basiru, okuyigiriza kw'ebifaananyi, soma Musumba, kisiki ku busiki. Waliwo ffeeza eyaweesebwa okuba ey'empewere eyaggyibwa e Talusiisi, ne zaabu eyava eyafuzi
omulimu ogwa fundi n'ogw'omukono gw'omuweesi wa zaabu kanikino olugoye olw'effulungu okuba ebyambalo byabyo byonna mulimu gw'abasajja abakabakaba naye Mukama ye Katonda yennyini ow'amazima oyo ye Katonda omulamu. Maliza n'olw'11 bwe muti bwe mubambagamba nti bakatonda abatakola ggulu na nsi abo balibula mu nsi n'okuva wansi w'eggulu. Sikyongera nako. Can you imagine? Baprofesa muli kuki? Muli kuki? Mukama waffe wa Edo private schools muli kuki mbuka tuli kyokola ki? Mwali mujumba yafoba abika kyali yajjanga wano mu office yange nokaba nakyusa office mu style gyatagadde nangamba nyinza okukola emiranzi nekusabira novena nofanga oli bubi. Muli kuki? Ebifaananyi ne bagamba mulimu gwa muweesi biribula naye era ne mukiisa mu kibuga ne mukiteekawo olaba abasajja abakulu nga bafuna lwaki temweddamu? Njagala kumaliriza nga ngamba osobola okulokoka, osobola okuva mu bukatuliki, tojja kubukyusa, va muga nti nja bukyusa, tosobola. Obanga omwana agamba tabani wange bamugaana okusiimula mu ddiiro n'agenda ku kifugi ne bamugaana okusiimula ne muwa ekiwero n'ambuuza dadi wammandage wange nensiimule mu lujja konze genda mu lujja. Olujja terulimu sementi, terulimu pavers, n'afuna ebbaafu n'amazzi n'agenda asiimule mu lujja. N'asiimula olujja, n'asiimula olujja, n'akola nnyo n'ambuuza lutukudde konze lugezezzaako. Luzibu nnyo terutukula olwo. Toyinza kukyusa bukatuliki, tomusobola okuva ku musingi bifu obanga ayuza ettaka oba osiimula ttaka. N'olwekyo mikwano dduka buddusi, dduka buddusi misana, siba misana ng'eseeraba. Bayibuli egala kusomula leero ku migwa. Bw'oba oyagala okuva ku masamba jangu nange nakuma bulungi naye bw'oba okiyita kibirekayo. Mikwano osobola okulokoka, osobola okukkiriza Mukama waffe. Mu Bayibuli yonna ne mu bulamu ekigambo Katholiki era nze nesigala nga nsaba. Bayibuli negamba akabanika muzizo gye ndi mbikooye, nze nesigala nga nsaba. Bayibuli nekwata ebifaananyi negamba abo ababisinza bali bifaanana, nze nesigala ngenda nsaba. Bayibuli neyogera nti ndi bookya ne veero nesigala mu sisita nti nabwo obudangadi bwabwe bwe beebikka ku mutwe nja bwokya nze era nembikako. Bayibuli negaana okwemulira ku bafu, temusinzanga, have nothing to do with the dead, temusabira mu bafu. Era Bayibuli negamba nti abaffe Katonda, abantu ba Katonda tekibagwanidde okwogera ne Katonda waabwe okusinga okwogera n'abafu. Omulamu waali Kristo ye mulamu muffe. Lwaki mba njogera n'omufu? Ddamu ebigambo bino wamu nange oba oyagala okulokoka. Gamba nti ayi Yesu, olwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu, era njatula n'akamwa kange ndokose, sangula amannya gange mu kitabo ky'okufa, ogawandiike mu kitabo ky'obulamu. Nsonyiwa ebibi byonna, nsonyiwa nerongooseza. Weebale Yesu, mpa omwoyo w'omutukuvu annuŋŋamye, ndokokedde ddala
kamba sabire Tata mu linnya lya Yesu Kristo omwana akatonda omulamu bulijjo tusabaga ba Pentecost nga tugamba tumenyaamenya ebigo ng'emikono tugiteeka waggulu naye leero tugitadde wansi nga tulumbagana ebigo byonna ebigo ebikutta abantu ebisibya abantu ebibaganya okulokoka Mukama ekigambo kyo Bayibuli ega Katonda ayagala abantu bonna okulokoka bwotyo bw'ogambye n'okutuuka okutegerera ddala amazima nkwegayiridde wabeerewo abantu bano b'okyalira kyala ekisubi babenga bakyayimba misa Mukama wabeerewo akakyakalano nkwegayiridde kyala eno yonna kyala ebukandula kyala egombe eno waliyo egyera ebigo Mukama gende ne busubizi Mukama nkwegayiridde yonna Mukama obiraba ebigo basimatinga nga bayitawo bwe bati naye nga bakola ebintu ebyobusamize Mukama gende namugongo ku mulundi guno omugongo gwe kugenda okufuna bakeka gende namugongo Mukama omuntu yenna Mukama nkwegayiridde addamu okutambuza ebigere bw'agenda namugongo bwe kizimba kireme kukakkana kibenga ekifuuka enjovu nsonyiwa Mukama kubanga ennaku yenkutte bawonye naye balokoke naye nga wabaawo ekizimbi ekitadda nkulu yowiirwa ejja kuba ekutteyo ejja kuba yeyo omuntu n'atambula n'ava eisinjiro ojja otambuza ebigere olw'okuba kabaka alina be yasse ne muyiwa ssente zammwe Mukama nkwegayiridde kyekiseera okomere ku gavumenti okuleka okuyiwa ssente mushirayinizi nkwegayiridde kwata ku basosodoti wabeewo akakyakalano bonna bakeere nga baagala kuwasa buli omu musabira akwate omuliro ekiro kya leero bonna baloote nga bawasizza bakeere buli omu awase ekereziya egwemu akakyakalano amasakalamentu gasaasaane kabune emiwabu gwate osabira ani amasakalamentu nga gwe toweza sakalamentu toyina lya matirimunio kati omatirimunio bw'aba akulemye obeera otya omukulembeze wamukwekereziya w'omukama abantu abo bakole bulungi ng'obalokola bakole bulungi midali gikeere nga gikutuse nga bwe wakolanga Dagoni wakisindikanga buli lunaku bakere nga waliwo ekigudde ebifaananyi byonna mpita emikono egitalabika Mukama wabeerewo ekibisindika kigwe kimenyekeko omutwe mu linnya lya Yesu nga Dagoni essanduuko bwe yamusindika bakeere ku makya nga bebi agudde mu ttaka nga mukono gukutuseeko okubadde gukutte bebi ogw'ekifaananyi nga gumenyeseeko omutwe gw'ekifaananyi kya Bikira Mariya gukutuseeko baddemu balabe empaka we banaayiga nti bifaananyi Mukama kikole byonna tubisabye nga tukkiriza okuyita mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe amiina oba biwanukeyo gye baabikomereza bibagobe ng'agenza okwenenya kozi maliriza weebale Yesu byonna tubisabye okuyita mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe amen. God bless you. Enkya tujja kuba tubamaliriza abakati tulikirammwe munye okutuzza abaganya okulokoka abatalokose n'abalokose muddukire ddala obutadda bw'olokoka nga tosobola kwegulira Bayibuli tulina mukwano gwaffe akuŋŋaanya obusente bwe mu mpola abagulire Bayibuli abalokose. God bless you so much. Mwebale nnyo balye.